Yes, webale kubanga okyatugoberera ku Red Zone TV. Sebabulidde Patrick nze nkuweereza. Njagala kubanga nkutuusaako ate updates ez'enjawulo oba oliawo z'obadde tewategedde. Nkakasanga abasinga obungi amawulire gano mwagafunye, naye ebiseera ebisinga wabaayo bambi ababeera bakwatiddwamu emirimu egy'enjawulo ne babeera bize ebintu ebimu ne batabitegeererawo, era kati awo ffe ne tuba nga tubabeererawo ne tuba nga tubatuusaako amawulire ago gennyini ge wamiisinze g'otanaba kumanya n'ago agaakagwawo. Kakati bwe yenna eyatambudde naffe mu nnaku zino zonna eziyise wano ku mutimbagano gwaffe ogwa Red Zone TV, njagala okutegeeza nti waliwo akatambi akazannyiddwa oba akatambudde ennyo ku mikutu egya social media. Akatambi ako nga kalaga nti Robinah Nabbanja ye yabadde mu katambi ako ng'azina amazina agalinga ekisaanyi, eyazinya amazina ago nga yeegoba n'abavubuka ne beekuba ebigo mu kisaawe ekimu mu kifo ekimu. Okusinziira katambi ako, bangi ku social media bavuddeyo nga balaba nti ono Nabbanja yennyini awedde emirimu Prime Minister ow'eggwanga Uganda. Ye mu bigambo bye oluvannyuma lw'okulaba akatambi kano yavuddeyo ne yeegaana akatambi ako, era n'ategeeza nti omukyala ali mu katambi ako si yeye era tamumanyi. Bannayuganda ne bavayo nga beebuuza ebibuuzo bingi, abasinga obungi nga balaba yeye ate ye agamba si yeye. Kati nga wetwogerera ennaku z'omwezi zabadde nga 25 omwezi ogw'Ekkumi omwaka 2023 okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumiziddwa ofiisi ya Ssaabaminisita era nga kyasomeddwa Charles Odongotho, ono nga spokesperson oba principal public relations expert office of the Prime Minister amanyiddwa nga Charles Odongotho. Ekiwandiiko kino kiraga oba yabadde press release nga kiraga nti Ssaabaminisita Robinah Nabbanja yandibanga agenda mu kooti era yandibanga agenda kukuba mu mbuga gwe wenna omanyi nti wasaasaanyizza akatambi ako n'ogamba nti oyo Nabbanja, oba wakakozeemu video ku TikTok oba nga wakatadde ku social media platform yo yonna, oba nga watadde ku Twitter yo oba watadde ku Facebook page yo, ebibyo bibi. Omukyala Robinah Nabbanja agamba si ye yabadde mu katambi era amateeka gagenda kubanga gakola. Okusinziira ku kiwandiiko kino kyabadde kigamba nti the office of the Prime Minister has noted with concern increased recent deliberate smear, unfair attacks and falsified accusations against the person of the Prime Minister through especially the faceless social media. The most recent of such smear is a video that has gone viral on social media with a face that seems to resemble that of the Prime Minister, Right Honorable Robinah Nabbanja. While the Right Honorable Robinah Nabbanja, the Prime Minister of this country, has categorically denied being the lady in the video and shrugged off the imitation as fake as a hoax, some opponents and haters, mainly through social media for reasons best known to themselves, have gone ahead to widely spread the video with messages saying it is the Prime Minister of the Republic of Uganda. The office of the Prime Minister reiterates that she is not the lady in the video. Today, the Prime Minister has reported the matter to the Inspector General of Police, IGP, with a view of asking the Criminal Investigations Directorate, CID, to carry out a thorough investigation to establish those behind the wide sharing of such false, slanderous and malicious content, what their motives are, and ensure they face the law. The Prime Minister insists that even when the intention of such hateful actions seem to be to divert the Prime Minister from her work of mobilization and implementation of all government programs and policies and fighting corruption as Majegere, she will stick by her primary mandate, that is established in Article 108A of the Constitution of the Republic of Uganda, and handed to her by law through the President, her only appointing authority. The public is hereby called upon to disregard the saturating video with all the contempt it deserves.
nasako omukono Charles Odongtho, spokesperson stroke principal public relations expert, office of the prime minister. Kakati gwe munanga mpuliza no ku Redzone TV bw'obanga omanyi wasaasaanyiza akatambi ekiwandiiko kyafulumye olunaku olw'eggulo nga Ssaaba Minisita Robin Nabbanja alaga agenda kwekubira enduulu era yeekubidde dda enduulu mu office eya Inspector General of Police, that is none other than Martin Okoth Ochola. Kakati bannayuganda bangi bavuddeyo nga beebuuza ebibuuzo bingi ku nsonga eno, abantu nga bagamba eno yandibanga diversion, kubanga bino byonna jjukira gwe muganda nga ali ku Redzone TV bijjidde mu kaseera nga bannayuganda batadde embeera ku Ssaaba Minisita Robin Nabbanja okubeera nga producinga John Bosco Kibalama oluvannyuma lwe ye yennyini mu bigambo bye okuvaayo ng'ategeeza ensi nti John Bosco Kibalama was traced era bamuyina ne alaga n'ensi emisango gye bamuvunaana. Bannayuganda oluvannyuma lw'okuteekawo pressure ey'amaanyi nga baagala Nabbanja aleete John Bosco Kibalama bw'aba nga avunaanibwa nga ye bwe yagamba at least ateebwe mu kkooti. Bino byonna mu budde bwe bumu we bijjidde. Kati njagala obbategeeza baganda bange ng'oli tugoberera no ku Redzone TV gw'atambula naffe mu programs zaffe ez'enjawulo. Njagala okuwa amawulire ge weetaaga okuba ng'owulira Robin Nabbanja agenze mu kkooti, agenze ku CMI, agenze ku ewa IGP n'alipotinga ensonga. Kati gwe wenna abadde abanja John Bosco Kibalama wandituuka ekiseera nga tokyasobola kubanja Kibalama wabula nga fokasi yonna eteereddwa ku ngeri gy'olina kwetaasaamu. Kyova olaba nkugambye bannayuganda bangi bavuddeyo ng'eno bagiyita diversion era bavuddeyo nga bagamba kino kigendereddemu ku divertinga abantu kubajja ku mulamwa ogw'okubanja John Bosco Kibalama. Bannayuganda bangi era mu ngeri y'emu bavuddeyo nga bategeeza nti Robin Nabbanja eno si yeyandibadde ensonga bw'abanga alipootinga mu kkooti alipootinge ku nsonga ya John Bosco Kibalama gwe yategeeza ensi nti ye ne gavumenti ye eya NRM nti bamuyina in their custody. Kati bwe twogerera fayiro zatandise dde okuba nga ziyitiŋŋana ezigenda okuba nga zikola ku nsonga eno eya Prime Minister w'eggwanga Uganda Robin Nabbanja okubeera nga yaloopye ba social media owners abaspreadinze message eyo oba akatambi ako. Kyesitegedde era kyesinaba kubanga ntegeera nti ekiwandiiko kino tekitalambuludde bulungi ne bannamawulire ne zi TVs kuba buli eyakapuleyinze buli eyakalabye yakaspreadinze. Naye ebyo byonna si byange byakuddamu wabula nange mbyebuuza nga naawe bw'olina ebibyo bye weebuuza. Kakati eggulire eryo njagadde ndikuleetere olirabe neme kuba nga ndiraba bw'omu, neme kuba nga ndimanya bw'omu, nkakasa waliwo abataategedde nsonga eno. Wano ku Redzone TV ffe mulimu gwaffe okubeera nga tukusakira ate nga tukuleetera amawulire ge wategedde ne g'otaategedde. Atanaba kubanga osubscribinga ku channel yaffe nyongera okujjukiza kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kinyigeeko osubscribinge ku channel eno okwate ne ku kade aka notification ojja kubeera tomissinga nsonga yonna era ojja kubeera omu ku abo abanasooka nga okumanya nga Redzone TV erina ensonga yonna gyetaddeyo. Kakati nenjagala obbategeeza ne ku nsonga endala ey'akatabaako. Akatabo akamanyiddwa nga He Can Be the President first edition ate nga kalina ne second edition emanyiddwa nga The People's President. Akatabo ako wano ku Redzone TV tugenda kuba tukasomanga buli lwa mukaaga essaawa 4 ez'okumakya. Kawandiikibwa emirundi ebiri, twawandiika first edition ne tukola ne second edition. Kati bangi katabo katambula naye bangi tebaakafunako, bangi tebasobola kufuna mukisa gufuna copy, naye tuli mu nteekateeka na kuŋŋaanya buyambi bwanjawulo kulaba nga waakiri buli muntu afunako copy. Naye ng'eyo tetunnatuukayo, baatusabye akatabo kano tukateeke ku media eno eya Redzone TV tukasomerenga abantu era buli lwa mukaaga essaawa 4
tugenda kuba tusoma akatabo ako mu program emanyiddwa nga The People's President, nga tusoma ebimu ku bimukwatako ebyawandiikibwa mu katabo ako. Byonna ogenda kuba nga obifuna. So kati gwatanaba kuba nga osubscribinga ogenda kumisinga bingi. Bane mubayite atulabira ku Facebook, atulabira ku TikTok, atulabira ku Twitter oba mukutu omulala gwonna. Genda ku YouTube yo, teeka mu Red Zone TV, osubscribinge ku channel yo kwate kade akaka notification oberenga tomisinga nsonga yonna.